Robinson era company eno ye Maslow Events. Maslow Events etandika mu mwaka yali 2013 negena ngegeja ngekula era katulwale tuseweli nti kategeze company nene kupanga Maslow tuyina ebintu bingi mu byo tukola tubadenga tujja tukola emikolo itali gumu ebiri nga tukola ku ng'embaga tuyina zi events zetutegeka zitubadde tujja tutegeka tuyina conferences zetubadde tujja tukola n'emikolokolo emirala birthdays kwegamba egondi twateekawo studio recording studio eri video both video ne audio recording studio ekyaffe ekikulu kiri wa nebbonga era tuyina ne branch enene wali najeera gyetutendekera ebifaananyi tukola filming aye tuyina studio ddala enene kubanga fulewe naina tujitwala tukola studio dale nene photo studio still photos ne film editing tukolereyo then one of ekitebe kyaffe ekikulu so amasimu gaffe 07 02 15 06 16 16 omimbi enaina asobola okukuba netumukolera enteekateeka ennungamo tumukolera program ga natagwa kuba ebintu by'abayimbi byetagamu okweteekateeka kati wabanga akubye kasimu netuteekateeka olunaku lwe netukola appointment n'atubula ekyagala tukole netumutandikako byuma eby'omulembe tuyina zi 10C tuyina zi kamera ez'omulembe zi Mark 4 zi Red zi Black Magic tuyina amataala amalungi store ejjudde ekubyeko tuyina zi stage medium n'engazi kugamba wanti wali kyakwekwasa abayimbi leero gwe mukisa balina gukozesa buli muyimbi yenna Maslow Vigor Federation tumwetaaga.